Sirina buzibu na Jose Chameleone muganda wange era nkulayirira kamu 2021 yagenda okubeera nga afuuka Lord Mayor w'ekibuga Kampala era nga nsanyuse nnyo kuba nti nazemu okolagana ne bulagana wange amanyikiddwa nga Jose Chameleone ani abyogera bamuyita Digba producer tukwaniriza naterako omukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli amanya n'eddoboozi Pampita Ntambi Kimso Rich Boy Maxwell Junior Chameleone mututenge engalo z'abakene nazo bazagala ojja n'abayaye ne batwala engalo z'abayimbi mumude mwambadde ffe n'ebigere kati ekitera ffe tulina kuddayo na bigere ssebo muneeyi muli balungi nnyo mulina kwambala engato zaffe olina buutu mwoteeka engato z'abaklayantisi baffe kaseo studio yaffe ena kufiirwa gwena kufunamu Lord Mayor mukulu Lord Mayor to be sebo tusaba kungado z'abaklayantisi baffe muzikomyewo muzituwe etwangalo zaffe mukube n'okuba mu bbe se mukuba n'okuba mu bbe Chameleone kerulike kuba nti otambula naffe muganda waffe bale kuba nti osubscribing nga gwe subscribing nawe atandika kuba nti osubscribing kasero okubeere nti osubscribing tutambule ffenna 24/7 obeere nga ofuna amawulire agakagwawo mpola then ate olwadde mukuba nti buli kyetutekayo otubuulira mu comment section kiki okirowooza kuno kuba nti otubuulira muganda waffe kyosinza okuba nti otubuuliriza n'okuba nti otulabira mpola naffe ne tubongako mpola big up on yourself webale kuba nti weekuumira wano webale kuba nti otambula n'omutindo egw'ensonga lwaki tukyakuweereza now 2 weeks back waliwo olutalo olwali lugenda mu maaso wakati wa Digba wa producer kwogata ne legendary artist amanyikiddwa nga Joseph Kadimba Mayanja aka Uncle Joseph Chameleone aka Dr. Jose Chameleone aka Atakoga Atageja made in Uganda East African Heavyweight African number 6 Dr. Jose Chameleone lutalo lwabalukawo ku studio lwanyira okuba nti bafunamu obutakanya mpola Jose Chameleone n'aba nti yes bavawo ne Digba byennyera olutalo lwaleko studio wano kikitegeeza okuba mbu Jose Chameleone yabba aproduce omu mpola yes n'aba nga amukaabya amazigana era nga Digba yavaayo ku mikutu gye gya social media n'aba nti ayogera ebigambo bingi nnyo n'agamba ka Jose Chameleone nga bwe kalina amagini mbu akasajja ako kalogo simanya kamanyira abantu n'ebisigaddewo Digba yali munyivu ku social media alikogata ne mainstream media era yavuma Jose Chameleone ebigambo bingi nnyo era Digba yagamba nti ye tasobola kuddamu kuba nti akolagana ne Jose Chameleone lubadde olunaku lwaleero nsiddamu nti lubadde olunaku lwaleero Dr. Jose Chameleone yes Dr. Jose Chameleone kila CMC kwogata ne Melody Rhymes kwogata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Digba balabidwako kusabula records wali emakindi ruwafu opposite oba kumpi ne Pius Mayanja aka Palaso Chidamu lubadde olunaku lwaleero musajja mukulu amanyikiddwa nga Dr. Jose Chameleone kwogata ne kila MC kwogata ne Melody Rhymes oba Melody UG ne Jose Chameleone kwogata Digba balabidwako ku studio yes ku studio ya Jose ya Digba era nga bano ekintu kyabwe bakitadde ku level eddako bwe tumuzizaako Digba lwaki wagamba togenda kuba nti osonyiwa Jose Chameleone paka okujjako nga ze anakwetondera mu kamera era novaayo like nogamba nti yes gwe ne Jose Chameleone kumwe temusobola kubeera wamu Digba wagambye nti yes ensobi zibaawo Jose Chameleone yansobya nange nemusobya yes nageza okulaba nga ebibi tebikola biri kusalawo okuba nti ntandika okuba nti nziiramu Jose Chameleone okuba nti nekuba ku mutima yes era nga Jose Chameleone abadde client wange okumala ebbanga ate y'omu ku basajja benakulanga negoma n'okuba nti benakulanga ndaba
banfudde system nakotandika okuba nti nkola ne muganda wamanyikiddwa nga AK47 yampa opportunity bwatyo Jose Camillo nasindika nga AK akyali mu Lion Island ne tukuba engoma AK yava era twasigala nga tukola mpolampola kati ne tutandika okuba nti nkola ne muganda wa Tom omulala amanyikiddwa nga Pius Mayanja aka Palaso era ennyimba ze tubadde tukola zikulaga nti yes zibadde za tabu nyera Jose Camillo yakoma okwo yatandika okuba nti naye ajewange era nampa opportunity nenkola nzani okuba nti nkola ne regional artist so byonna bwe nabigasegaseemu nagenza okulaba nga sirina nsonga lwaki nyigira Jose Camillo okujjako okuba nti twesonyiwa byonna ebyaliwo ne tubiteeka ebbali twabuuzizza musajja mukulu amanyikiddwa nga Digibawa nti wagamba Jose Camillo bwafuuka Lord Mayor webaka ku maamawo yes webaka ku maamawo era wavaayo n'otutegeeza eggwanga mbu Jose Camillo tasobola kufuuka Lord Mayor era bwafuuka Lord Mayor webaka ku maamawo ti totogerako ku nsonga eyo yes Digibawa avudde n'agamba nti mwe temujubisa nnyo ate temutandika kumbuuza ebibuuzo ebyo kuba ebiseera byo nali mbyogeredde nze nange nali nvuddeko ng'amaze okuba ebintu byange so yensonga lwaki nakola statement bwetu naye ng'ate tewali Lord Mayor mulala mu kibuga Kampala okujjako Uncle Jose Camillo Mayanja Joseph Gadimba yes Lord Mayor 2021 kati naawo ne tukulabira omusajja ng'ali ebigambo bye era nga yabadde mukakkamu nnyo olunaku lwalwe Jose Camillo yavudde n'agamba nti bangi ababadde bamumiscoatinga n'okuba nti basaasaanya wrong information nga bagezaako okuba nti batta erinnya ly'empolaapola naye ng'ate ye ne Digibawa tebalina buzibu y'ensonga lwaki ye ne Digibawa ne bwekalakasanga emirundi 10 kuba yali amanyi ekyama kyabwe nti era yasalawo okuba nti yamusonyiwa n'amuteeka ebbali ne basalawo okuba nti bareconcilinga we twogerera Jose Camillo ko gata Digibawa omukwano gwe balina gukusuza mu kabwe era nga balina tuni gye bagenda okutta ne Misa Kisemakula mpola waliwo tuni gye bakoze Misa Kisemakula Jose Camillo ne Lwa Digibawa waliwo tuni endala emanyikiddwa sijja jogera linnya waliwo project endala gye balina ne Joe Steady legendary artist atenga nga tugenda mu kalulu waliwo enyimba nyingi nnyo Digibawa zakuledde Jose Camillo so byebyo Bawa Jose Camillo bareconcilinze kikyo kyogerako yes Bawa yali mutuufu okuvayo okuvuma Jose Camillo mu kamera ng'akimanyi nti basobola okureconcilinga ne baddawo oba omusajja ono yali mutuufu ebiragalagala ku studio kikyo byogerako kuba abaproducer abasinga obungi bakozesa ebiragalagala ebireetera okuba nti banyiga n'abayimbi okuba nti benyigira era nga atwalaba yes Sabula boss amanyikiddwa nga Digibawa nti okola statement yo bambi musajja watu yali taliko era naye akikiriza nti yali taliko nakola statement yes osuubira Digibawa yes ne Camillo omukwano gwabwe yes okureconcilinga kiina kye kigata ku music industry oba kijonona producer akyasigaza oba anafuna ekitiibwa mu bayimbi oba abayimbi bakuddamu okuba nti bavuula ekitiibwa because ba producer bagenda nga begayira abayimbi ka opinion yo mpola mu comment section tubere nga tukutuusako mpola bye bye for now Camillo mututengeza z'abakene nazo bazaagala ojja n'abayaye ne batwala engalo z'abayimbi mumude mwambadde ffe n'ebigere kati ekitera ffe tulina kuddayo na bigere ffe muneeyi muli balungi nnyo mulina kwambala engato zaffe olina buutu mwoteeka engato z'abaclients baffe kasawo studio yaffe erina kufiirwa gweolina kufunamu Lord Mayor mukulu Lord Mayor to be sebo tusa kungato z'abaclients baffe muzikomyewo muzituwe etwangato zaffe mukube nokuba mubbe se mukuba nokuba mubbe Camillo kerulike Camillo kansobe kubuulya ebbawa yani kansobe ntetereze mbadde Camillo mbadde nkwagala nnyo naye totegeera Buladi omanyi mama wange yasobola okugamba omusajja yakolagana naye waki mama wange ndemugamba naye ategeera bwajja first time ndowooza nti otegeera kumbe tutegeererako ddala tusobola Lord Mayor nga okola ebintu ebyo ekisirusiru
oba n'ababbi esa zonna oba n'ababbi kati kiwa Melody Mayor gwaba n'ababbi naye kyenkusaba kimu oba ategeeza okulumba bbawa kuba kafaananyi yenze malaayo pesi yange empanvu nina amatu gawagalula kati njagala onkuba ekifaananyi bulungi nnyo okiwe n'ababbi bo nzuuno yenze enkuba ekifaananyi okiwa ababbi bo bannoonye kendifa gavumenti kendifa Chameleone abanzise kendifa Chameleone abanzise omwana wange kabe mukono we kabandi Chameleone abanzise alina ababbi alina buli kimu bajja babenga ndo zaffe abaleka wabweru kwa geeti buli Chameleone wava buli muyimbi abagamba engalo zange zirazibwa ziba teziriiwo Chameleone gwani gwasinga Katonda Brad gwe antonda ku nsi kuno Chameleone gwe antonda ku nsi kuno Chameleone gwe antonda si gwe antonda toli kika kyange Chameleone si gwe antonda nkikudde si gwe antonda olina ekika kyo nange nne ekika kyange ekika kyange akifuga nawe olina ekika akifuga nkikubuulira bwolina ekika kya kabi nange nne ekika kyange kya kabi twakumalako mirembe Chameleone tosobola nkikubuulira olunaku lwaleero kimanye olunaku lwaleero lonna kasije uli kabi nnyo kumanyidde ku Chameleone ojja n'onvuma wano olugenda okuya amasomero nga wisiki yampiseeko kisukka bambi kisukka bunako ogenda kubanga onvuma bano abaana bembezaawo olina abaana bameka ewuwo olina asikaali n'amakaago gwasulayo naye abakazi bo boolina wano mu Uganda Daniela olina abakazi abalala Chameleone boozinaku wano olina abakazi abalala boozinaku wano Buladi ngenda kutwelageko leero njawo nzite gavumenti nya etegeni Chameleone yanzise kati nyawo nzite leero olina bintu bimalayo ebisiiba wano byejjanayo ng'oze ku studio kati byejjanayo ku studio bimalaya byo biragawa Daniela abimanyi Chameleone twakwelagako njawo ndegeko leero mulo njawo ndegeko Buladi nkubuulya Chameleone manyire abayimbi nze nkola abayimbi Chameleone levo yange bagikyuseemu siri muyimbi Chameleone siri muyimbi nze nkola abayimbi ndoze mba nkwata ndikakuuta ndika bakayita kati akwata ebyennyanja ndikatimba akakwata buli kyennyanja siri muyimbi nesonyiwamu bw'oba yakunnoonyako mbuuzaako kwammanyi bbawa yaani nkomyawo